abantu munsi ya Uganda atubulidde tujja kuba tubala abantu nga tujja kuba tu census night ejja kuba olunaku tujja kube Singapore tuwasuzeewa ekire kya kesiza olunaku lwa 24 August ejja kuba reference period yaffe tujja kubuuza olunaku gyewasuze olunaku lwa 24 olukesa 25 gyewasuze gyayise mu bizungu de facto abali mu statistics bakubalira tujja okubanga tukubalira so tujja kuba reference period yaffe ejja kuba census night ejja kuba 24th August 2023 waliwo district census committee ne sub-county committee ne babasaba nti ebintu bukiko bwonna kyabateseddwawo lwakulaba nti bamanyisa abantu ekirungi n'okubaagalisa kuba nti babalibwa tubawa netuzudde okuva okunoonyereza kwaffe kw'emiwendo wano mu ggwanga tufunye okuva mu kunoonyereza kwaffe tugala mu mwezi guno ogwokubiri mwaka 2023 emiwendo kati giri ebitundu mwenda n'obutundutundu bubiri wano nga tutunuulidde kubanga ery'emyezi 12 gye tuggalawo olunaku olwaleero bintu bye tukozesa ebiri mu kibinja kye tuyita koa yo nga koa yalinye ebitundu 7 n'obutundutundu 8 bw'obigeraageranya n'ebitundu 9 bwe byali mu mwezi ogwaggwa.